yona gyoli ali msikini mwana nange mbeerera mwana kuganda mwana mukulu wange mwana singako emyaka ebiri sege gwe wakona bukonya si kukona kire buto kiraba eyo gyembeera abantu batera nnyo okumbuuza naye gwekyali mwana waki togenda mufango tankubbiire matunuulya ne bagamba kale naaba bano tawankyewongerako ziragendagendayo ddala buli gyenyindayo ntuuka wabweru ku geeti abantu bennyini ababeera mu katundu basukanisa ne basasamala ne bagamba kibana leero agulumidde wabweru ekitegeera kati ne bagamba biro kibana kanda wezitoli abaana ne bajja ne bagamba wamba sebo gye waliko gwe alienisikini ne mutunuulya ne bagamba kale naamwana ekitegeera gwolaba buli kimu abantu bakulabangu okitegeera biki byomufaananya byemufaananya abalabi bye bamanyi nyinza obutamanya bingi naye abalabi nga kuyinza okulaba nogamba omufaananya kino oba nyambala oba ndabika ndowooza nga tukire kati nawe oguluma nguluma naye nekakati nfaano genda kuluma lwaki onoonya alina kyafuuse anti lwa nsonga ekyo kyali nange kyenjagala okubeera okitegeera ate waki nnoonya oli atunda kasooli ngaate kyenjagala kutunda kasooli kitegeera nina nnoonya ono ate alina ekyo kyenjagala ekitegeera oba okwana omukazi okwana ng'oyagala wa bbina ddene ogenda kabina katono oba oyinaera kugendako ewebbina eddene oba olina onnoonya. Moris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira. Nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Farukwa Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nnyumba byonna. Oyagala bibajje bitanda dining, oyagala ntebe nnungi za class ziliko, oyagala wardrobes ez'omulembe, oba oyagala duvet, bed covers ez'omulembe, oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo byonna. Farukwa Sons basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petrosite okumpi ne Keti Motors. Genda obakubire kusima namba za simu ziri wansi awo yogerako nabo. Jango lambule jango gule. Amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli mukola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ngera erina capacity okuservinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Convention Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024. Mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo, emisomo egy'enjawulo, okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda, engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala w'amayanja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans. Okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo. Kakati wenna ye Monster World oyo nobadde dogoda azalaya akolaki yasambwa kati gwa tuli mu kuzoleya siro mu kuzoleya era nga bwenganda azoleya akolaki yasambwa kati nawe ovudde mu fango sivudde mu fango tinange nina gurupu yekolaki yenyingira mu mavo soldiers ekibiina kya ayinskid mukulu wa muganda mukulu wa muri ba Luganda ya Luganda dala tata yomu just mama tukattama yali just tukattama kwe kuno okufaanagana okutali kwa okufaanagana okw'Oluganda awo katege mbadde tutera kulaba naye naye tukulaba oli wokka anti munnanga bw'omanya ebya famire beeramu obukokola tegeera beeramu obukokola
we nali mbaddeyo okuweewo nali nyizeyo okufa ng'omutaye nga tebanzikiriza kuyingira kikina nange mwana njagala akole ki ankwateko ayitandika okuba mizikwa kuba yakola ki yawaguza nawe yatuuka naye ngamba akangere bamuganda ngo ntusanga bwana yali akimanyi nti ekolamu yali akimanyi nti ekowa ndikolamu kati engamba akangereke bamuganda bange okusooka nasuka mukubira ssimu nga tanagenda London ngamba ankubireko muganda wange simu osanga nanyamba engeri gyamaze okukola ki oyisamu ebyali ekitegeera bamukubira essimu yakwata nemugamba ono munsi tekinagamba ono munsi kawani kikiriwo esoko ndemu nja kuddamu nkubire ekitegeera nga watu wagamba muganda we ekitegeera kati bwe yagendera ndali n'akomawo simanyi oba yanteeka mu kanyonyi si munkuba teyita mpaka nagobwaka kyokka muganda we ekitegeera naye gwe tuli ku mulembe abantu gwe mwesiba ku bantu nedda si kwesiba naye akimanyi oli muganda wali emusike ni muganda taata atuzaala yewiso zewiso naye yafa naye akimanyi nti gyoli akimanyi nti gyendi kuba ngenda kufangu naye mwana tebanzikiriza kuyingira lwaki nange awo kinebuuza oba lwaki tebanzikiriza kuyingira ate nange si nti mwagalako ssente kitegeera simwagalako ssente naye njagala nkwateko kyekiviirako okuba nti gwe bakuleka wabbali mwanange kyekisamanyi ate nga nange mwana nonya ki nonya gaapu wa wenkola ki wempitira mwana nze mundowooza nange nalowooza nti muganda wange ayinza okukola ki okunkwatako omwana enkola ki nange ntandika okuba ebirimba byange kuba kati ye music wali naye omuntu ankwatako omwana kitegeera omuntu ankwatako omwana kinga omanyi music ng'egyatambula mu studio sessions recordinga odde nodde eri kutegeera ebiba byetaagisa mwana omukono omulala nali mmanyi agenda kunkwatako n'atendaba ngendayo baneesamba ekitegeera tukangize mwana nange kinga ate naye akimanyi nti akaziki ki kuva dda nga akimanyi omunoonya bya miziki omunoonyanga muganda ati munoonyanga muganda wange naye era kyenwagalako ekisinga ennyo kati sawa zino nange nimundasi njagala nkwateeko ekitegeera era munoonyanga muganda wange ekitegeera kuba abantu ne bobagamba nti eyo gyembeera abantu batera nnyo okumbuuza naye gwekyali mwana waki togenda mufanga otankubeereeyo matunuulya ne bagamba kale naaba bano kyabamanyi kyeboogerako ziragendagendayo ddala buli gyenyendayo ntuuka wabweru ku geeti abantu bennyini ababeera mu katundu ne basasamala ne bagamba kibana leero agulumidde wabweru ekitegeera kati nebagamba biro kibana uganda wesitoli abaana ne bajja ne bagamba wamasebo gye waliko gwe alienisipiini ne mutunulya ne bagamba kaleera mwana olaba buli kimu abantu bakulabanga okitegeera biki byomufaananya byemufaananya abalabi bye bamanyi nyinza obutamanya bingi nyo naye abalabi nga kuyinza okulaba nogamba omufaananya kino oba nyambala oba ndabika ndowooza engato kire engato ze kati kyogamba wasalawo kubeera ngaoyambala byayambala sitayiro ye egyo oyagala otambula olwokuba ogamba mbu muganda wo si kugamba bugambi nekituufu si kugamba bugambi nekituufu ate nekyokwambala emisero yadda siti yadisozeemu emisero yatwagamba yasobola okuleeta besibu kuzirabidde kuye besibu zaliwo okufa ziri engoye bulimu zaliwo okufa ekitegeera nejasiti era naawe oba olabanga ki oba oyagala olimbemu nga ki naye wanyumamu kitegeera kino osobola okulaba omuntu ng'akina naye ogamba nange ekigenda tikigula ate nkole ki kyekube kyetimbe nange enyumemu kyekyo kati nawe oguluma nguluma naye ne kakati nfaano genda kuluma okuguluma kiva mu kika si kika nti buli omu avayo alina kubanga aluma nedda kuba kwagala kwamu so omusajja ennaku zino alina abawagizi besitamanyi nti bayinza okusanyuka ngaotandisa okumwesibako nga yeetayagala si butayagala naye ekirwa kisoboka tugende tubyeniye tugenda kitegeera tugenda kwanze nonya walugamba ate raba oyo katonda nyambye nzitembadde ngoba ate yakituukako ng'alina okunyambanga muganda kitegeera nange kubemu
temumpa buzebu tolinayo baluganda olaba osobola kunoonya lwaki onoonya alina kyafuuse anti lwansonga ekyo kyali nange kyenjagala okubeera kitegeera ate waki nnoonya oli atunda kasooli ngaate kyenjagala kutunda kasooli kitegeera nina nnoonya ono ate alina ekyo kyenjagala kitegeera oba okwana omukazi okwana ng'oyagala wa bbina ddene ogenda kabina katono oba oyinaira kugendako ewebbina eddene oba olina onnoonya sijja nnoonya n'abatunda kasooli ate kitegeera nga talina ebbina eddene waali naye gwe kankubuulire simanyi kyogenda kukola bafango naye gwe kukoleeze goma twali twekubangamu eyo waka nga tulwanamu ate gwotalabanga anti nkugambye yamanyi gyembeera ekibuli amanyiyo bulungi kitegeera amanyiyo ya twali tusisinkanyemukko ngakyabeera eri mukatu eri muguli ebibati nga tasigagundi werodinga ebitibikyeto ngakyabeere katwe nga amulabamu nga kinga womanyi ebya supayalingo twekubakubamu awo ebyakiki okitegeera naye nga jasi mwana byona gyoli ali musikini mwana nange mbeerera mwana muganda we mwana mukulu wano mwana singako emyaka ebiri kitegeera gwe wakona bukonyi si kukona kire buto kiraba ate ekiri naye ate ndabanga oli mukuluwo ddala anti jasi oli muwanvu buwanvu ebambeera ningawe kugamba oli mukulu jasi ebambeera kitegeera kwazi mwana nga bwomanyi embeera ya geto mwana mugodamugetubeera kitegeera kakati onoonya ali emisikiri ate nkulabyeko mu vidiyo obumu ng'olinya fiki gaza nga mukukubamu nga mukuma omuliro si kukuma muliro naye nze nga jasi tulina bye twali tugenzeeko kitegeera twali tugenzeeko ku papaaze naye kati nali ndi awo amawulire najja naŋŋamba fiki gaza n'amalako kuba ye fiki gaza mukujja yali amanyi kibanda yaliwa papazi okitegeera bamukubira essimu kirabika amugamba waayo kibanda ziwa naye atambule nejja ettono salako kuba twakatuuka bwe bati ku papazi ndabaga lya fiki gaza zise n'ebimmeri nga munaana ku kkumi nga balekaweddemu nga bakaweddemu omusajja agenda okutuuka nga siyinza oli gwasuubira nangambongakaawo ekibikibi nga bomanyi nayogera bingi natikamu busitampu ono ekimeka omutuufu aita tebamanyi nga bomanyi kameramu ate tosobola zikukamu osegeera ate nga nange kyenoonya kikamera ate yali temu yange esoose mwana okubeera mu kamera ennyingi okitegeera nange nembeeramu amwana enkolakinowanikamuko nga bomanyi enkulabanga ate osubiya oyongera kukuma muliro kakati soka ombuulire kufiiki gaza n'ali emisikiri ani gwosinga okwetaaga nsinga kwetaaga muganda wange soke tutuule nyumize emboozi yange kiki tugendeko newamukadde mulabeko maama we kuba netugatta maama esegeera tunyumyemu ng'abooluganda then luvannyuma muliremu nti bulaza kawaani kiki mwana nange njagala kola ki njagala kuyitawo kyayagala alien first mwagala kati alien goyagala ate gwoteekako fiki gaza sikuteekako sikuteekako naye jasi kyali kipulaani kyali kale bamugambe tabaye jasi gwe kitwale nti kyaguwaawo bukumi kitegeera wale yamutemyako essimu balowooza kibanda yazze wamugambe twatuga ku papazi bwe bati abantu bonna ne basuka ne bayimuka ne bagamba ale misikini wuyazze huyo ate nga nange nokola kino vimba banga noddiwanika kagamba byonoonya ng'ate kati katonda byaleese okitegeera ebbanga noliwanikira ddala nkitegeera naye nga semu mubi jasfigaga simuyinaako mbwa nze nganze atubendoge nayimba nyimba zange misikini nina enyimba zange nze jasi njagala mwana akwatteko nekiba kiganye nga tayagadde kunkwatako sikinaamu ye bwatuma abasazeewo kitegeera baze kukyanga tutumuka siddanga mumulabako face to face tetwogeranga kola kuba nali ngenzeeko kufango nanga mwana obukokola tebanzikiriza kuyingira kitegeera naye nga abalala bayingira
nze bwengamba nja kuingia asoko ndeko mkulu achebasi ache buli naye achebasi omusajja yebakabuka bwembangezeeyo nawani ekitegeera buli naye omusajja achebasi nentulaawo kati wali olunaku lumu nagendayo kati nga ye mwali ekitegeera wamanyi otya nti mwali anti waliwo engeri yekapeeva nabwe yali nyawo kuyinja injaawo njayo omutwe neringiza mukikomera ekitegeera bwe nalingiza omukikomera omukulu yali eri mu kayembe mwali mulimu omuyembe yali eri mu kiyembe eri nanengeza nemutuulira naye siwani oba yantegeera naye bano abantu kugetboba nti nemagamba gangamba olina puroguramu naye emagamba era nina puroguramu naye kyenese tebangamba soko obeera nembeerawo oluvannyuma afuluma bagulawo gate yali mu motoka subaluli afuluma misatu saafuna nabudde mulaba saafuna kitegeera amanya gabatokugwamu musaasizi patu musaasizi walojjaki musaasizi nyakibuuzaako mukulu wange nga mulabye musaasizi nemugwanya bikwatagana anti kati wulira saakula naye naye watugaye taata y'omu anti taata y'omu naye tetugatta maama ye yabeeranga ne taata ne maama twabeeranga anti yatugatta naye nze kati nze sibimanyi muddira biki nze sibimanyi nze sibimanyi bayinza okuba nga twedde naye nze sibimanyi njagala mbibuuzeyo mukulu wange nyina buuza mukulu wange byonna bimenke gwe ssebo okozi oli kimenke gwoliki gende kisoode eyo monster gende monster gende kisoode kikule kiwemeneku ekitegere nabawudde usigadde butonoyo ebasobola mukubwa obudde bwaki oli amanyi naye obusajja singa bukusalako amanyi okukuba kikitegeeza nkoze musango just ngabula oli mu kuzannya mu linnya lya Oswa wakabi waabwe obanga agamba nti nze ndi mutiitiizi nnyo nange ndi wakabuli ndi okundabanga kiki naye nange era namukko mwana nyinza okuba nga siinaamu ziri nnyo nnyo era ninamu naawe ojjanga ki nkugamba nga ekitegeera bino byogerako akava okukuluma oba byogera asina kuluma zino simbozi ezitambuza enkoola edda ndi kuliyalite anti kati ate bwongamba ekyo ekintu mbali bajja kusalako ziza musango ki tugende ku byeniyo nempakasa nti muganda wange oba kyeyateekamu okubira kyali nze simanyi nange kyenjagala nteekemu okuba emyuziku wange ekitegeera kuba emyuziki mulina naye mwana nga bwomanyi oba tolinamu mwana mukono guli okuyisawo mwana akukwatako bikideyaddeya nga bwomanyi era social media mwana mwana ffe tubeere namwana nga tulinamu naye nga buli mwana tubulamu just management ekitegeera naye just nenfunamu ku mwana omuntu wankwatambuko mwana atekamu akasente music okuwulira ku Uganda kitegeeza woofuna oteekamu ssente ng'ova ku musajja kubanze kyemwagalako ekisinga kuba naye akimanyi nti muganda naye akimanyi nti gyendi naye akimanyi bakola ekinnuma nti mukwogera kutulagamu wadde kusaba tulagamu kwetoowaza ndaba oyagala kuteekamu ate engeri gy'obuuzaamu nange engeri gyenkola ki yokuddamu nze nkugambe muganda kitegeeza nenkugamba nti naye ngezezaako emirundi mingi naye nga sikola ki simutuuka kitegeera nwengendayo nentula njala nenumira omusana negwokya tuddaawo ku ttaka awo ntumiza kibanda afulumi kitegeera nengamba wayi musajja tagenda fuluma budde buzibu budde wansibirako kizungu nentula nga mulinzi kangende tonasaka ku gaali ye nenagisangako nebakola batyo bugambe nabo bantunulira omaye omuntu okutuuka nakutunulira nagamba
Amanya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.